Yesu ketugenda maso nicofilms itandika butandisa atenda tetutandika butandisa etandika edombalamba era tulina kulekanibwa kunyumiririza bunyumiririza entandikwa filmu egenda maaso mpolampola so nga tugenda kupanga tulaba okubonabona sikufa ye firimu etandise mulambalamba okubonabona sikufa enitandikiddewo ate nga batugamba efirimu baye Nico's Anita Justin yakulembedde abazanye ekyali kunyanyula tugenda maaso n'abayunga Rose nga ne ku screen kwali nnyo nana Joero ekyali ntandikwa toyina kulekani osubwa Wonderland ku screen entandikwa filmu egenda maaso mpolampola era nga tutandika butandise kale ne mu kaseera kano mu kutandika bagenda maaso n'okulekani bakulengeza erudda waliwo omukyala alina abato bagenda maaso n'okulekani bayombesa wakati w'okubani balina bye bakoze ebitatuuse obwedda nga bw'ayagala banamu obusiru mubasuseeko n'agenda maaso abasindika mu nnimiro era ng'agamba akoye ekyejo abaana bano ekyejo kibasusse bukazi watu bwakanda kaaba kyebulinawo gyemiranga naye nga mpawo kibiyinza kulekani bukola enkuba neweba tetonye bwe butonyedde naziwa Shadia nagirinya Pauline natukunda masse mbabazi peace bonna bali ku screen ekyali kunyanjula tutandika butandisi bambi bwakwata enkumbi newankubadde nga tebuzisobola naye babulina zisobola kuba otasobola kukwata nkumbi eyo kibuka ebegenda kuvuga Nico films beba edita ba firimu ene tandika tutandika butandisi era tugenda maaso era nga Pinnacle ye director photographer ekyali ntandikwa firimu eno yatereddwa mu nsimbi aba Nico films Uganda omukyalo ono bw'amala okwate kubona obwana buno bubogolero bulekani abusindika ku lubimbi mu kaseera kano kyava janga alaba alabiriza ng'era womanyi omuntu alabika okuba ni asembedde okola ekizibu alina ekizibu kyagala okola yasooka kulabiriza okulaba teryamulaba n'alyoka ajja n'enkandala baasi kati n'omuzimu gwa Nyamwengu sibye mwe mbatemeddeko ettaka era njagala mubenga okubonaabona buli kaseera mwe baana mmwe njagala okubanga kale emmere yammwe esinga obulungi mpengere njagala okubonaabona kubeere nga kyekyenkya kye mukeererako mbaziiseeko ettaka temuli bulaba kalungi konna zitya nti okufumba mu maka nga mwafumba mudde omukazi omulala n'enfumbirwa ssemwandu ng'alina n'abaana abakulu kale bambi bukazi battu bugenda maaso n'okwebuuza lwaki maama waabwe abuyisa bwe butyo omanyi waliwo embeera eyinza okutuuka ku mulekwa ne yejjusa lwaki ye lwaki maama we ye yafa abalala bo lwaki si be baafa aneziina kulima maama wange yali taŋŋamba kulima edduniya bwetyo bwekaawa nyoka ayinza okuba teyagamba nga genda ku lubimbi bano balimisa bakufuula turakita yangu atugende munange baana aba tetulimya jja tukubya misekuzo yitawo bambi abaana bano bato okulayikani okubonaabona kyekyemisana era kyekiragiro ekyolunaku ne basolwa be nga bagenda okulima ano batalime maama waabwe ono muka kitaabwe bwakubakuba naye ng'omanyi basindika mu nnimiro okulimanga amaze nakubayiira mazzi ku makyoko kati abawala b'ekyalo bagenda ogira abaana okubanga batambula nga abaagudde mu babbi bannange obaana obalabye ne mukazi ono lwaki abonyaabonya abaana ba munne omukazi n'abonyaabonya abaana n'abanga yataazaala kubanga jjukira bw'obonyaabonya mulekwa n'obwenkya ayinza okufuuka mulekwa naddala ng'ovudde mu bulamu obw'ensi n'ono yagamba nti obwana obwo nabwo busaanidde bube nga bukiraba buli kaseera bubeera ku kyaki kirabika omukazi oli engeri gy'ali omulogo ekyalo kikimanyi nti omukazi oli mulogo kati bw'obeera ng'ogendagenda nnyo ku kyaki tayinza butakuggulako lutalo era obwana buno ayinza okuba ekyabukyaya kyekyo bugendagenda nnyo ku kyaki okusabira maama waabwe yafa
Tugende munnange ffe abatalina bazadde bakuba miggo munnange tugende tuleete amazzi twenyirira. Tunaakola ki? Tunyiririre ekyalo siwali kyekkola. Waliwo abatalina bizibu. Kaakano tuba tuli wano. Bw'abalangira amangu ag'olubimbi luweze. Mwe abagenze essaawa 2 muyinza mutya okuba ni saa 7 mukomyewo olubimbi luweze. Temuddamu kwogera kigambo kyonna otintima kiggwe. Bambi enjala ebuluma. Empewo y'empitirivu. Omukazi ekigambo aboggola alinga muzindaalo. Yabagamba temuddamu okumpita maama mmwe baana mmwe. Naye omanyi okuba nga abaana bano bali mu maka kitaabwe ge yabazimbira najja awasizaamu omukazi omulala. Owulidde kati ng'atandika bawa bibonerezo obutakola kyatayagala agenda bawa kibonerezo kya butalya wiiki nnamba. Kyokka ng'ate balina okulima. Omuganda agamba gava mu kulya abatalidde banaafuna batya amaanyi agalima. Eyandibadde nga muka kitaabwe mu maka muno kye yasobola okukola kwe kubabonyaabonya. Oluvannyuma lw'okuba nti yajja mu maka nga maama waabwe yafa dda. Kyokka ebyembi ne taata waabwe naye najja abanga yafa bambi. Kati amaka omukyalo ono yagaddiza kyakola kwe kulabika ni atulugunya bamulekwa essanyu lye kwe kulaba oba abatulugunya baffe. Oluva ku nnimiro genda ku luzzi. Kaakano tuba tuli awo. Ogenda okwetegereza aliwo omutuuze alina erinnya ku kyalo kuno. Alina ffeemu. Musajja mumativu nnyo. Naye alina bu ampu ku lulimi. Kyova olaba ebigambo tebivaayo nnyo. Kani gamugamba nnyo lwaki nkuyise. Nga mugamba ni omanyi bakwogera ku kyalo kuno ni oli musomesa mulungi. Nimbasomesa ne bakwata. Ekyo kusomesa kireke nze nkisinga. Naga buli omu ku kyalo kuno akimanyi nti oli mugezi. Naye nange mbadde njagala onsomeseza omwana. Oluzungu. Njagala omwana nga abe ng'ayogera oluzungu nnyo. Nijoli nayo n'omwana ow'obulenzi. Omwana wange tomumanyi. Njagala osomesa oluzungu. Nawo nsanzemu obuzibu. Omukyalo ono alina omwana we. Ono yakana mubuuza mwana ki? Namugana omwana omumanyi. Bw'aba yoyo yagala yabayiga. Oyo kumusomesa tuseeramu. Waliwo gwayagala asomesa mutegedde mwana ki? Kati ononzijako meka? Abaana ababulijjo abali nomo batera kubanga mu buli wiiki baba ba mitwalo nga 10 awo. Naye kati owó ojja kwongeramu n'ekizike. Oyo owó nja kuseeramu. Lwaki owó naamuseera? Efirimu egenda maaso kyatandika butandisi. Munange mulimu abaana abamu ne betuyigiriza ng'oluzungu lwa nnyondo. Nkumuluyingiza osooka mukuba kawompo. Kati ne sente nenkugamba ntono mitwalo 3 mitono nnyo. Enfuna. Kakale naawe ekintu kino omwana njagala asome naye ate tunseera buseezi bw'otyo. Naye njagala omusomeseza. Efirimu egenda maaso. Ewaabwe. Efirimu egenda maaso. Kristankani etambudde. Emyaka. Okutowaka. Njakujja baba. Kale byonna bye baategeeraganako omusomesa ono alina okulekanya omwana oli bw'amusomesa. N'ekyokumuzza ewaka aba alina ekibanga akikolera ddala bulungi. Nga yeeyongerayo. Omusomesa w'oku kyalo ono. Efirimu egenda maaso. Kaakati munnange oluvannyuma abaana bagenze ku luzzi baakadda. Kumba omutabani omukulu ew'ewaka wuuno. Omanyi ebiseera ebisinga oyinza okukola ebintu ebibi baana b'abandi naye naawe Katonda najja akuwa ekibonerezo nga kya buzadde n'atakuwa bugumba naye najja akuwa omwana nga naawe tomwenyumirizaamu. Muluddeyo ku luzzi mbadde mukola ki?
Kyemugamba oluzi lwabadde lusenguse mwana musirone daki. Lengera omukazi ono bannanga abasajja bano naye kale oba kiba kisaana oba omukazi woofiirwa omukazi oleme kuwasa kuba kati. Lengera omukazi engeri gyawubamu abaana b'abandi. Yakawuba n'akakanyoga eri. Be yatumye ku luzzi tebaleese mazzi. Ono aleeseemu matondo. N'ono aleeseemu tampeko 3. Ku myaka egyo bambi obwana akambadde keetikka liita 5 ko kaleese mazzi ge kasobola kati abukubye empi. Banne mwana wange oli kuki naawe? Nibadde mbuga. Jangu. Jatugende vaawe. Nina kompakinga emmotoka. Leka nzoke empakinga emmotoka. Kyagala kupakinga emmotoka mbu. Kuleetedde omusomesa. Nakufunidde omusomesa agenda okusomesa njagala olege oluzungu. Oluzungu. Ayogera yina alinga ge basudde olunyata mu kamwa. Ogenda soma oluzungu olwogere. Oluzungu. Makedo. Katonda bwate wagaba. N'omwana ne weddugaza wenna. Mwana wange obulenzi. Bannanga akyagala ekyana kye. Ndowooza buli lwakitunako bw'ati nga kyonna weeyawo tekuli. Ng'awanyiigira ddala ng'alyoka kuba abaana babandi kibooko. Namulabye senga namulabye. Kaakati n'okugenda okuvaako erudda eyo. Kalyaffe mwalitunze. Waliwo abali mu kuyombera ettaka eno. Temuyinza kuzimba wano. Temujja kuzimba ettaka lyange lino. Leka naawe twagira sitampu y'ekyalo kasiteruma. Bamubye. Ettaka siryammwe. Sebo chairman ettaka lyaffe. Tugenda ku poliisi chairman kye mwatukoze otunda ettaka lyaffe. Jangu kale tukuweko akawuuwu. Okayanira ettaka. Bw'ofa olijyamu lyonna yiika olijyamu. Oliko okayanira ettaka. Efirimu egenda mu maaso. Munnange oluvannyuma ennyo. Owaaye nkulamusiza nnyabo kaalise munange nkulamusiza taata. Munange mbadde nkubuuzaako nemba nga nina kinjala okwogera naawe. Nga mugamba munene abaana nga bakaaba nnyo baana nga bakuba bulala abaluwa. Ngamba bano abaana ba mujjawo gwe wasanga aseredde. Otandise okwogera bitakwatako. Bannange njogeddeko boogezi. Kampala olimu amagezi ndeete poliisi Kampala nedda bandeke. Muzeeyi Kampala baade bamuyodde kwogera ku nsonga zitamukwatako. Oyingirira ebitakwatako. Munnange aneeyo nga tuvaayo. Tugenda okudda erudda. Bannaffe bakwate ekkubo okugenda okuba nti bakomawo ewaka. Jjukira adde balina ettaka lye bakayanira. Era bagambye ssentebe bakulayika ni bagenda ku poliisi. Kubanga ettaka lyabwe erabika lyalugenda ate nga chairman talina kyalagaani ayinza okuba ayamba yandibanga y'omu ku bali mu luko olwatwala ettaka eryo. Efirimu egenda maaso. Kati ng'asooka ayita muwala we Jennifer. Owaaye jangu tulabe. Kaana ke kano kabeera nako. Abantu bakuno balogo. Omanyi kagasentamu. Ono omugenzi. Omusajja yafanga mulokole. Ye ku kyalo kuno bali bamanyira. Kaakano nabo nno balina ebizibu ebimamala. Naye batanisa okuleka ne balaba ebizibu bya bannaabwe. Ewa sentamu omusajja yali mulokole nnyo naye kyamuwasisa omukazi omulogo kyali ki? Bane omukazi olinga aloga buli ekimusala mu maaso okumanya aloga n'eminya. Emmese zonna aziroga we zituuka mu nju zifuna kamunguluzi. So nga kizibu nnyo okusanga ennyumba etaliimu mmese. Kati ng'amugamba omukazi oli okumanya mulogo. Era ndowooza eddogo erimu lye lituula ku kyana kye kiri ekirenzi. Kyovula afuna ekyana kiri awo kitunula ng'enkya. Munnange ng'agenda maaso na mirimu gye. Nagambe tukyatandika butandisi sinema yaffe eno. Kakati naaba ali awo ng'aliwo abawala abazze.
siyetya ennyabo Samati. bannange muli mutya ye tuli kati nga mga tubale tuze kulaba ku Josephine oba gyali Josephine ono yesingawo ku kyalo kuno buli omu abamulaba bamuyita senga yukira Jennifer ono sengawe kati mikwano gya Jennifer naye gyomuyita senga buli omu ku kyalo abasinga bamuyita senga